Alright, ache kumide kumukutu kwa Point Media UG nga bulijjo tuba tuuse ogezaako okulaba nti tutuusako ensonga zonna zonna nga bwe zitambula mu kisaawe eky'ebyobufuzi kyaddaaki. Honorable Medard Lubega Sseggona enkya y'olunaku olwaleero afunye omukisa naye okwogera ku nsonga eza Honorable Richard Lumonze yagenze maaso n'okuba nti nno asaba Sipiika awamu ne Paalamenti yonna yonna wiiki ewedde okuba nti nno azimba oba afumba etteeka erigenda okubeeramu enkyukakyuka ez'enjawulo era ng'okusinziira ku mukulu Richard Rumo agamba nti ensonga ezo azigenda kuba ziyambako okwongera okunyweza awamu n'okugaziya oludda oluvuganya gavumenti. Kakati nno ekimu ku ebyo ebyasobola okuba nti nno bizuuka oba tujjukizibwa nti omukulu ono Medard Lubega Sseggona we yeegattira awamu n'ababaka ab'enjawulo mu Paalamenti ey'ekkumi okuli Honorable Wilfred Niwagaba awamu n'ababaka abalala bagenda maaso okuba nti nno baleeta ensonga eno yemu mu Paalamenti ey'ekkumi wabula nga Honorable Medard Lubega Sseggona w'asobodde okuba nti nakyogerako ategeezezza era n'atujjukiza nti ensonga eyo yalemesebwa okuba nti nno eyitamu abantu ekisookera ddala abamu ku abo aba FDC baamulwanisa okuba nti nnetteekero teriyitamu awamu n'abo aba NRM. Njagala kujjukiza nti ebiseera ebyo Rebecca Kadaga ye yali Sipiika wa Paalamenti era okusinziira ku buteetuze tulaba Paalamenti we zitambula osobola okugamba nti oboolyawo aba NRM naku mulundi ogwo baali bagenda maaso n'okuba nti nno balwanirira etteeka ki gye lyaligezaako okuba nti nno oboolyawo kigirigenda kwonoona. Wabula ate ku mulundi guno nga Sipiika Anita Among yagenda maaso n'okuba nti nno addukanya Paalamenti n'engeri Paalamenti gy'egenda maaso n'okuba nti neddukanyizibwamu atuyinza okuba nga tugenda kulaba etteeka lino eno ligendera ddala maaso okuba nti nno liyitamu. Richard Rumu ebintu eby'enjawulo byagenze maaso n'okuba nti nno atutegeezaako amukongera okuba ttooki olunaku olw'ejjo yakoze olukuŋŋaana lwa bannamawulire yategeezezza nti ensonga eno teri ku leader of opposition yekka yekka wabula eri ku bantu ab'enjawulo ensonga butya deputy speaker gy'alondebwamu ayina kulondebwa kuva ku ludda ki awamu n'abo bakomishona nga kw'otadde ne shadow cabinet wegenda maaso n'okuba nti nno ate etuukiriza emirimu gyayo. Ensonga ezo zonna zonna omukulu ono yagenze maaso okuba nti nno ate azoogerako. Kakati gwali ku Point Media UG tulindiridde okulaba oba Medard Lubega Sseggona agenda kuwagira etteeka lino mu kwogera kwe oba nedda. Nja kusaba busabi beera nga otuula okkalire subscribinga ku mukutu ogwa Point Media UG, likinga, sharinga ate era commentinga ku video zaffe tusobole okuba nti nno tutambulira wamu ate naawe obeere nga tolekebwa mabega awo nno ogenda kuba otegeera ensonga zonna zonna nga bwe zitambula mu kisaawe eky'ebyobufuzi. Wabula nga tulina okuba nti nno tutuukawo njaga nsooka ennyongere okujjukiza omukulu Haji Abudu omusomi w'edduwa omwami ono akutegeeza nti gwe wenna wenna alina ekizibu tokisirikira wabula akozesa omukisa guno eno obeere nga oyambibwa gwe ensimbi nga zaakubula ng'olina ebizibu ebirwadde eby'enjawulo ebikusumbuwa gwe wenna wenna ng'emirimu gikubuza oba oyagaana okubuuka okugenda wabweru w'eggwanga akutegeeza nti mukubireko basi na kindi mwerezeko obaka ku WhatsApp ate era akutegeeza nti kikulu nnyo okukitegeera nti ne obanga oli wabweru w'eggwanga erya Uganda tekikugaana okuba nti nate ensonga ez'enjawulo ozimubuulira lwa nsonga nti agenda kuba akwasaganya bulungi nnyo. Ennamba ye eri 0752447156 kasooke tufune akalango kano katono nnyo n'oluvannyuma tuyoke tukomewo okweyongerayo mu maaso. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Amanya n'eddoboozi Haji Abudu omusomi w'edduwa nkola ku nsonga ez'enjawulo emirimu nga gikutataganyeko ebyenfuna byo nga biddobonkanye ne oba oli bweru wa ggwanga emirimu gya kucankalanako jangu kusomere ku dduwa kuva edda nedda edduwa zaabaawo edduwa zisomibwa omuntu n'oterezebwa mu mbeera yonna ebadde ekwesibyeko ekusibyeko akanyaga. Nina ekyoto kye nsobola okukumira wadde oli bweru wa ggwanga nga toli kumpi wano n'ofuna omukisa ogwo naawe n'osomerwako ku dduwa nga nkuteddeko n'akabaani Allah ajja kukusaasira ajja kukwanukula. Kuba ku nnamba yange y'essimu 0752447156 ne ku WhatsApp kwendi mpereza obubaka sobole okukuyamba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Ate era gwe akyekumidde ku mukutu ogwa Point Media UG njagala okwongera okujjukiza aba BF Sumaho babayita aba Bright Future International Hospital okuva mu US. Abakulu baneeno bakutegeeza
edagali ya wibali kola mobi ya botonde atenga wali kwa ila mguange ya USA aono nebali wakavali eta waneno mguange ya Uganda ngali tuka gana no mutindo bulungi nyo nebagenda maso okumanti no baku janja baku tegeza nebakula kunsonga eza bachala na abami bakula kunsonga mubana abato abavubuka awamu na abantu abakulu oba abakadde nolwe ensonga eyo betanire oberenga ate owonyeze bulungi nyo okutegeza nti ensonga ezenjawulo zonna zonna bazikolako awawula mu kusookera ddala bakola general body check up okwekebejja omubiri gonna gonna okutegeera ki ekikuluma n'oluvannyuma n'olyoka ofuna obujjanjabi nga naawe otegedde mu butuufu ki ekibadde kigenda maaso n'okuba nti nno kikusumbwa bakutegeeza nti nno bakola ku nsonga nga pressure ulcers diabetes oba kiyite sukaali ensonga ez'omu kisenge mu basajja awamu ne mu bakyala ensonga ez'amagumba ensonga ez'omutima awamu n'ensonga ez'obwongo byonna byonna aba BF Suma batuukirire bajja kuba bakuyamba bulungi nnyo agwena wena yagala okumanya ebisinga kaawo nja kukubiza ogende maaso oberenga okuba ku namba zino oba sinakindi ogende maaso n'okuba nti n'osindikako obubaka ku WhatsApp okola appointment n'omusawo okumubuuza ensonga ez'enjawulo z'oyagala okumanya awo nno olyoka ogende maaso okuba nti nno oba sisinkane namba ya Airtel eri 0700 34 31 54 ate namba ya MTN eri 0789 90 44 44 beba BF Suma oba bayita aba Bright Future International Hospital basangibwawo ku Kampala Road Greenland Towers opposite Bank of Uganda. Kakati nga tukomyewo ku nsonga za Honorable Medard Lubega Sseggona jukira nti nno nkugambye mu Palamenti eye 10 Medard Lubega Sseggona yasooka okuleeta etteeka linene erimu kuleetebwa Richard Rumu ssaawa zino wabula ye Richard Rumu agamba nti ensonga eno agenda kuba agigaziyamu era nga bwe twasobodde okuba nti nno tumuwulira nga tunnyonnyola olunaku olw'ejjo mu lutuula lwa bannamawulire tugenda kuba tweyongera okwejjukanya biki bye yasobodde okuba nti naayitamu wabula mu kusooka nja kusaba tusooke tubeere nga tuyita mu nsonga Honorable Medard Lubega Sseggona mu kibiina kya National Unity Platform ssaawa zino zagenze maaso okuba nti naakoonako ensonga zino ziyambani ludda luvuganya gavumenti oba zigenda kuyamba abo abali mu gavumenti kubanga jjukira tulabyeko enkaayana okuva mu ludda oluvuganya gavumenti nga bategeeza nti ensonga zino ate oba olyawo zigenda maaso nakuba nti nno zongera kwonoonera abo abali ku ludda oluvuganya gavumenti olabyeko nno mwanattu ne pulezidenti w'ekibiina kya DP omukulu Norbert Mao naye ng'avaayo yogera ku nsonga zino era gye bujja ku maaso awo tugenda kuba tumubabwa ate bulungi nnyo kakati Medard Lubega Sseggona atandise atya ku nsonga zino Sseggona agamba I know the principles but I haven't read the Rumu bill. What I am reading online is that it's familiar of what I presented before. Sseggona agamba nti tannasoma bulungi nnyo kulaba ddala kiki kiri mu bill eno oba mu proposal omukulu Richard Rumu gy'agenda maaso n'okuba nti n'aleeta wabula ebyo bye yaakasomako era bye yaakalabako ku mikutu emitimbagano biri mu kugamba nti etteeka lino lyefaananyirizaamuko n'ebyo ye nga Sseggona abyali agenda maaso n'okuba nti nno aleeta mu Palamenti ey'ekkumi agamba I brought an amendment to the Administration of Parliament Act which didn't succeed. I faced opposition from NRM and FDC at the time. Era Sseggona agamba nti yaleeta enkyukakyuka mu butya Palamenti bweddukanyizibwa wabula ensonga ye teyasobola kuyita mu lwa nsonga yasisinkana okuwakanyizibwa okuva ku ludda olwa NRM ate era n'okuva ku ludda olwa FDC lwa nsonga nti ebiseera ebyo ekibiina kya FDC nga Dr. Kizza Besigye we yategeezezza ati ekyalina obuyinza okusinziira nti kino kye kyali ekibiina ekisinga obunene ku ludda oluvuganya gavumenti nga kye kironda lead of opposition ne kigenda maaso n'okuba nti nno kimuwakanyiza ddala era ensonga nekkakana nga teyiseemu wabula ekyokulaba mu nsonga eno kye ky'okuba nti nno n'aba NRM ekiseera ekyo nabo baawakanya etteeka lino olw'okuba obuulyawo obutya Palamenti bwe yali eddukanyizibwamu era okusinziira nti nno Rebecca Kadaga gwe tumanyi nti nno enkwasaganya ye eya Palamenti yanjawulo nnyo ne butya Speaker Anita Among bagenda maaso n'okuba nti nno addukanyamu Palamenti ye aba NRM basobola obuulyawo ogenda maaso nga bakozesa okurizoninga ekintu kye tutayinza kulaba ku Palamenti eno singa etteeka lino erya Richard Rumu aba agenze maaso n'okuba nti nno aliteeka mu fukufulo ya Palamenti. Sseggona agamba at the end of the day Museveni will be the winner. The way we handle this Rumu bill or we are handling this bill will leave Museveni laughing. Sseggona agenda maaso okulaga okweraliikirira kwe tulabye nga kuva eri abo abali ku ludda oluvuganya gavumenti
Ebigambo nno bino biva mu musajja nga naye kennyini yagezaako okuleeta etteeka lino lye limu lyennyini. Wabula ne liremesebwa nga bw'ategeezezza aba NRM ne baligaana awamu n'aba bali ku ludda olwa FDC ne baliwakanyiza ddala era okkakkana nga liremereddwa okuyitamu. Kakati ekimu ku ebyo ebiri mu kweraliikiriza abali ku ludda oluvuganya gavumenti nti singa Richard Lumu aleeta etteeka lino ddala mu butuufu ne liyitamu, nga abo abali ku ludda oluvuganya gavumenti ababaka bonna bonna aba paalamenti kati be balina obuyinza okuba akalulu kwani agenda okubeera leader of opposition waabwe, abo aba gavumenti tebakiyingiremu kubanga enfunda eziwerako atuzze tuwulira engambo nga ziyitingana mu nkuubo nti abali ku ludda oluvuganya gavumenti abamu ku bo nabo baweebwa ssente okuva eri mu gavumenti era nga zibaweebwa nga bribe obanga enguzi okuba nti nno balonda ebyo bigenda okuyamba gavumenti. Kakati singa olunaku lukya nga leader of opposition akubibwako akalulu nga Richard Lumu bw'ayagala okibeere nga kibeera nti abo bonna bonna abali ku ludda oluvuganya gavumenti beetabire amugenda maaso n'okuba nti nno balonda ani agenda okubakulembera era ne baweebwa enguzi ne balonda oyo agenda okuba omusirifu era agenda okuyambako oludda oluvuganya agenda okuyambako gavumenti, kinaaba kisigala kitya eri ku ludda oluvuganya gavumenti. Kakati mwami Medard Lubega Sseggona agenda maaso okunnyonnyola nti engeri gye tugenda okwasaganyamu ensonga eno tuyinza okukkakkana nga mwami Museveni ye muwanguzi nga ye ng'omuntu yaafunyeemu, kubanga singa leader of opposition alondebwa nga tagenda kuteekawo mbeera nga tajja genda maaso nakuba nti nno azoganya oba agezaako keeping a government in check nga tulaba Right Honorable Joel Ssenyonyi bw'akiremeddeko ennyo era bw'akitaddeko essira, kitegeeza nti abali ku ludda olwa gavumenti bagenda kuba bakola buli kye baagala nga tewali n'omu abakuba ku mukono. Kakati Sseggona agamba nti engeri gye tukwatamu ensonga eno oba gye tugenda okugikwatamu nga bo abali ku ludda oluvuganya gavumenti erina okuba balina okuba abeegenderevu ennyo lwa nsonga nti olunaku we luggwera tuyinza okulaba ng'ate mwami Museveni yawangudde era nga yali mu kuseka. Sseggona agenda maaso ng'agezaako okuwabula ng'agamba what should be done by the opposition is to call Honorable Lumu for a meeting and understand where he is coming from. I would like to appeal to my colleagues, don't let this escalate. Sseggona awabula naddala abo abali ku ludda oluvuganya gavumenti era abali mu kibiina kya National Unity Platform ng'agamba nti ye alowooza ekyandikoleddwa nti abali ku ludda oluvuganya gavumenti bandiyise Honorable Richard Lumu batuule naye ku mmeeza okuwebuuzaako oba okumwebuuzaako lwaki yaleese ensonga eno ng'ayagala ebeere bw'eti era ki ekyamubadde mu birowoozo okuba nti nno ensonga agijjayo okubeera bw'eti, awo nno balyoke bategeere bulungi nnyo wawaava ki ekigendererwa kye era kikyagezaako okuba nti nno akola. Era Sseggona n'asaba banywanyi be ludda oluvuganya gavumenti baleke kuleka nsonga eno kuba nti nno ate eyongera kusajjuka. Twalabyeko dda leader of opposition omukulu Right Honorable Joel Ssenyonyi ng'agenda maaso n'okuba nti n'ayogera ku nsonga eno era mu kusookera ddala Ssenyonyi yategeezezza nti nga bo abali ku ludda oluvuganya gavumenti tebatiirako ddala kalulu, in fact baagala ensonga eno ebeere ng'egenda maaso wabula mu mazima n'abwenkanya, wabula okweraliikirira kwabwe kuli nti kigendererwa ki ekiri emabega wa kino era abo abali mu gavumenti ensonga zino tebaziyingiremu nga we tuzze nga tulaba nga bagenda maaso n'okuba nti nno bataataaganya ebintu eby'enjawulo ebiri ku ludda oluvuganya gavumenti era olunaamala okuba nti nno kiri bwe kityo ani agenda okufunamu. Medard Lubega Sseggona yawabula ng'agamba nti bano eno mu kifo ky'okudda ku platforms ez'enjawulo abaoboolyawo nga balumba omukulu Richard Lumu okumwongera abaoboolyawo omuliro ogw'okwagala okubakakasa, kubanga Richard Lumu atwamulabyeko ng'agenda maaso okutegeeza nti abo bonna bonna abaagala okumuyisaamu amaaso abaagala okumulabisa nga omuntu atalowooza
agenda kubaka kasa eranga naye awera nkolokoto nti ayina okuyisaamu kino kyalowooza nti nno kikirufu ne wankubadde bangi nnyo bagezaako okuba nti nno bakiwakanya kakati nno Ssegona ategeeza nti ensonga obutatuuka eyo okuba nti n'ensonga enkyamu eyinza okuyisibwawo olw'okuba wabaddewo okwogera obubi olw'okuba wabaddewo ensonga ez'enjawulo ezigenda maaso n'okuba nti nno ate oboolyawo azirimu entalo bandibadde bayita Richard Rumu boogerezeganye naye bateeseganye naye okumanya wa waava lwaki ensonga yagireese era biki ebigendererwa bye ogenda maaso n'okuleeta ensonga eno bweti Ssegona era yeyongera maaso ng'agamba even when you disagree with Honorable Rumu you must fight for his space to legislate. I would rather someone brings their bill and we shred it. Ssegona agamba nti n'oba nga tokkiriziganya na Honorable Richard Rumu era oyina okulwanirira eddembe lye ery'okuba nti nno asobola okuleeta etteeka ne ligenda maaso okuba nti nno likolebwako. Wabula ye Ssegona agamba nti mu kifo ky'okufutiza oba mu kyogezaako okulemesa omuntu okuleeta etteeka ye ayagala omuntu oyo abeere n'obusobozi bwe era abeere n'eddembe lye okuleeta etteeka wabula ng'amaze okulireeta ku fulo ya paalamenti awo nno bakiyisize mu mateeka bagende maaso n'okulisabula okuliggyawo. Ssegona bw'atyo bw'agenze maaso n'okuba nti nno ategeeza ensonga kakati munnamateeka w'ekibiina ekya National Unity Platform amanyikiddwako nga George Musisi anaye agenze maaso n'okuba nti nno abaako by'ayogera ku nsonga eno eby'enjawulo okuviira ddala ku lunaku olw'omukaaga we yali ku pano y'emu n'omukulu Richard Rumu awamu n'olunicha y'olunaku olwaleero era gwali ku Point Media UG nja kusaba tubeere nga tuyisa mu ebyo biti omukulu ono ye by'alowooza ku ekyo ekirimu kuleetebwa Richard Rumu. Omukulu ono agamba nti the recent proposal to elect a leader of opposition brings some concerning developments. Understanding the dynamics of the multi-party system is crucial. In this system, the majority party forms a government, while the runner-up assumes the role of opposition. We need to ask Honorable Richard Rumu what gaps he has identified in this approach. It is a mistake to assume that the leader of the opposition is a necessary component of the democratic system. Omukulu George Musisi yagamba nti enkola eriwo saawa zino era ebadde ng'egenda maaso n'okuba nti n'ekola ky'ekyokuba nti nno mu multi-party system mu nkola ey'ebibiina ebyobufuzi ebingi oyo abadde ng'awangula akalulu y'akola gavumenti ate oyo amuddiridde oba owookubiri ye n'akola gavumenti ey'ekisiikirize ekitegeeza nti nno opposition leader omu mwagenda maaso n'okuba nti nno ava mu gavumenti ey'ekisikirize n'olw'ensonga eyo George Musisi agamba nti kya muwendo nnyo era kyetaagisa okubuuza Richard Rumu ye obuzibu abusanzeewa mu nkola eyo ebadde nga egenda maaso n'okuba nti nno ekola ebbanga lyonna era okusinziira ku George Musisi agamba nti nsobi y'amaanyi nnyo okulowooza obulowooza nti kyetaagisa okukuba akalulu ku leader of opposition era okukirabanga ensonga egenda okuyambako okwongera okuwambusa enkola eya demokrasia. George Musisi agamba nti since 2006 we haven't faced issues with multi-party politics but the problems have intensified with the 11th parliament. Currently, we have a leader of opposition who is leading a group with some members aligned with the ruling party and government. These bills seem to be addressing issues related to Joel Ssenyonyi. George Musisi agamba nti okuva mwaka gwa 2006 tewabaddewo bizibu bigenda maaso nakuba nti nno bisomooza enkola ey'ebyobufuzi era enkola eya ebibiina ebyobufuzi ebingi. Wabula ebizibu byeyongedde nnyo mu paalamenti eno ey'ekkumi n'emu ekulemberwamu omukyala Speaker wa paalamenti Right Honorable Anita Among era okusinziira ku butya ebintu we bitambula tulabye nti nno ababaka abamu abali mu ludda oluvuganya gavumenti bagenze maaso n'okukolagana ne gavumenti ekintu ekifuulidde eddala Joel Ssenyonyi ate ekizibu okutambuza embeera era okukakana nga ensonga eziri mu kuleetebwa
Sawa zino, enchuka chuke ziri mkulete wa zira viso kubanti no zigezako kuruanisa Joel Senyonyi. Ebyo, byomubaka George Musisi, owekibiina kya National Unity Platform, bwatyo bagenda maso no gezako kulabanti no amenya amenya ensongeno. Wabula ateda yeyongedde maso, nchayona kuruwali na gamba, right from the start, the Lumumba bill will be looked at as a political rather than a legal issue. Okusinzira ku Richard Lumu wabannyonnyola ensonga agamba nti ekisokera ddala temuliimu ntalo zonna zonna zagezaako kulwana ate si nsonga ya byabufuzi wabula ensonga ya byamateeka butya ensonga bwe zirina okuddukanyizibwa wabula ekiseera mwaleetedde enkyukakyuka zino mu budde bwasabidde enkyukakyuka zino eno kigenze maaso n'okuleeta endowooza nti oboolyawo ali mugezaako kulwana byabufuzi mu kifo ky'okuba nti no agezaako kutereeza mateeka. Era George Musisi yeeyongerayo ng'agamba, many times when you are seeking an amendment, you look at what you want to cure. In this case, what does Honorable Lumu want to cure? We have had FDC as the leader of the opposition since 2006, and we have not had many problems with it. Era George Musisi agenda maso ng'agamba nti ebiseera ebisinga woleta enkyukakyuka oba olina ekizibu ky'oyagala okuwonya. Era n'abuuza ekibuuzo nti ye Honorable Richard Lumu kikyayagala okuwonya kubanga FDC okuva mu mwaka gwa 2006 yebadde ekibiina ekisinga obunene ku ludda oluvuganya gavumenti era tewabaddewo bizibu bingi nnyo bibadde bisumbuwa enkola eyo nga bwebadde etambula. Kakati endowooza y'abaami abo ababiri okuli Medard Lubega Sseggona munnakibiina kya National Unity Platform awamu n'omukulu George Musisi era nga naye munnakibiina kya National Unity Platform wabula ng'ono ye munnamateeka ku ludda olwo. Kakati okuyitiramu ku bimu ku ebyo Richard Lumu byagenze maaso n'okuba nti nno ayongera okuba mu ttooki kubanga bannayuganda abasinga abagenze maaso n'okuba nti nno batunuulira ensonga eno awo okusinga okuba nti nno eri mu kulumba lead of opposition. Wabula omukulu Richard Lumu agenze maaso n'annyonnyola nti ekisookera ddala ensonga eri ku bintu ebingi ebiwererako ddala era yasabye bannayuganda basooke baleke okujajinga oba okusalawo okuyita ensonga eno enkyamu lwa nsonga nti ate oluvannyuma ng'amaze okuzimba bulungi etteeka lino bajja kukizuula nti nno ddungi kyokka ng'ate bantu be bamu be babadde bagenda maaso n'okuba nti nno balivumirira. Jjukira nti nno aye Medard Lubega Sseggona awabudde ababali ku ludda oluvuganya gavumenti bayite Richard Lumu abamwekenneenye oboolyawo bamubuuze ebibuuzo okumanya ennyimirira ye eri etya wa gye yatandikidde ng'aleeta etteeka lino era ebigendererwa bye biri biki. Kakati akujjukizaamu kati ninnyo Richard Lumu agenze maaso n'ategeeza nti ekisookera ddala ensonga eno teri ku lead of opposition yekka wabula ne opposition chief whip naye ayagala abeere ng'akubibwako akalulu oyo deputy ekiba ekifo oba office eya deputy speaker ayagala office eyo omuntu agituulamu abeere ng'ava ku ludda oluvuganya government wasobole okubeerawo obwenkanya oba balance ku njuyi zombi nga eno ku ludda olwa government wavaayo speaker government ne wavayo deputy speaker okulaba nti ensonga z'enjuyi zombi ebbiri zikolebwako bulungi nnyo era nga basobola okutuuka ku nkolagana ey'omuggundo okuyambako oludda oluvuganya government okukula. Ensonga endala gy'agenze maaso okwogerako ky'ekyokuba nti nno mu kikakiiko aka parliamentary commission tewaliyo mubaka n'omu akiikirira ebibiina bineeno ebitono ebiri ku ludda oluvuganya government kubanga ekibiina kya NRM kirinayo bakomishona abawererako ddala bana ate ekyo ekibiina ekisinga amaanyi oba ekisinga obunene ku ludda oluvuganya government ne kibeerayo ne commission omu ate bino ebibiina ebirala awamu ne independence ate bo ne basigala nga tebalinayo muntu yenna yenna abakiikirira. Agamba kyekyo nakyo kirina okukyuka ate ekintu ekisembayo kyekyokuba nti nno aba shadow ministers singa oludda olusinga amaanyi ku ludda oluvuganya gavumenti luba lumaze okuwaayo amannya gaabo be basuubira nti no bwe bagenda okubeera ba shadow ministers akakiiko aka opposition caucus ke kalina okusooka okuba nti nno kabayisa mu kakuŋŋunta
okulaba oba ddala basaanidde, era singa basangamu atasaanidde, awo nno era oludda olusinga amaanyi ku ludda oluvuganya gavumenti ne baweereza erinnya eddala okulaba nti abongereza ddala okufuna abantu abagenda okukola nga bakolera abo abali ku ludda oluvuganya gavumenti, so si kukola ebintu bigenda kuba nti nno biyamba ludda lumu lwokka lwokka era olw'ekibiina ekisinga obunene ku ludda oluvuganya gavumenti. Ensonga bwe zityo bwe zirabika okuba nti nno zongera okutambula naye nga ye Medard Lubega Sseggona alabise okuba nti nno atakkiriziganya na proposal y'emu gye yaleeta mu kisanja ekya 2016-2021 mu Palamenti ey'ekkumi, era yagamba kyo mulundi guli ekisanja ensonga eno yalemesebwa okuba nti neyitamu, wabula ne ku mulundi guno bannakibiina oba ababali ku ludda oluvuganya gavumenti bandibadde tebapapira Richard Lumu wabula okumubuuza era okutuula naye okumanya wa gy'ava era kikyagezaako okuba nti naayisaamu oba kigendererwa ki akyagezaako okuba nti no yeesigamako okuleeta ensonga eno okutambula bweti. Nkwebaza nnyo gwe nawe nakyekuminde ku mukutu ogwa Point Media UG, kambere nga nkwerekereza, wabula nnyongera okwebaza okuba nti no kyekumidde ku mutimbagano. Genda maaso obere ng'osubscribinga, tekako notification bell enakusobozesa okumanya wa obaddi lwe tugenze maaso n'okuba nti n'oteekayo akatambi ani ayogedde biki byayogedde analysis ki agenda maaso okuba nti nakolebwa ku mbeera egenda maaso mu kisaawe ky'ebyobufuzi, obere nga okyali up to date. Mu kiseera kyekimu likinga video gisharinge ate era genda mu comment section obere nga oteekayo endowooza yo ku miramu egy'enjawulo gye tugezaako okulaba nti tukutuusaako. Mu kiseera kyekimu teekayo endowooza yo ku nsonga ez'enjawulo z'olowooza nti nooba oliawo zandikyusiddwamu mu mpeereza yaffe, ki kye twandiyongeddemu oba ki kye twandigyemu okulaba nti tukuweereza mu ngeri ey'omutindo esingira ddala okubeera ennungi. Kambagalize olunaku olulungi, mubeere bulungi era mweraba.